chamanyi kwa wina wina chie kumide kwa Ugandan lifestyle. Amanyi ya nze sega wa mulishi. Ngankoze no mwami, edega wiki rifusali. Leero tutandikidewa. Tutandise no mchala, Lydia Jasmine. Lydia Jasmine yono, yavuddeyo nateka ebifananyi ku Facebook page ye. Ebisikiriza nga obiraba awo. Omchala ono yomu kubacha sinze okuba ne Facebook accounts ezina aba followers abanji. Ndi wotunya Facebook account ye eina abagoberezi. Emitwalo 9 mu musanvu mu kanana mu 92. Nga yajikulawo wali eri mu 2017 omwezi ogwo 8 ngenokozo omwezi 2 mu 2. Taludde nnyo ku Facebook. Oba ososanga omuntu nga yayimba dda abadde webbanga ddene naye nga mwatutawezanga na bafollowers mutwalo gumu. Kati omukyalo ono yonna gyali ku YouTube gyali yo ayinayo 8,814 abamugoberera baba subscribinga ku Instagram naye walala yonna naye akozesa nnyo omukutu gwe ogwa Facebook. Buli kimu kyakola akiteekayo ku Facebook. Bantu bangi nnyo abamufollowinga. Abasinga twalowooza nti atambula Rarema ne Kenzo. Naye okuva ebayawukana, omukyala ono asobodde okubeerawo ng'ali independent. N'akuba omuziki gwe, abawagizi. Ne twayongera omunyumirwa, naye neyeyongera okutusanyusa. Kati mu kiseera kineeno, yavuddeyo n'ateekayo ebifaananyi bye, nga tuli mu ggalo. Ng'oguli eri ogwasooka, nti yateranga otubeesabeesa. Oboli yao, naateka ya kafananyi, ni mubera kwako, ni mulaba, naateka ya kalala. Nga omanyi nti yomu kubachala, obaba serebo, obachasi nzo kubera nekafiga akarungi. Naatela yomu kubaserebo, obachasi nzo kamatea gundi amwagala, gundi amwagala. Omuchalo ono, era wa mukisa, ne wankubadde nti akuliridde myaka. Takuze nyo chigenze wala, na era akuliridde nti aina emyaka 3. Ngero omukyalo ono yakulira wali eri emukono ne wankubadde yazaalibwa Masaka. Lydia Jasmine mukyala wa mukisa nnyo kubanga emabega kaawo yakutudde ddiiru n'abeera ambasada wa Radiant. Radiant omulimu atandise ogukwasaganya bulungi era gutambula bukwakku. Aina ka promotion ke yataddewo nti woba owangudde nga ufuna omukisa ng'ogenda mu saluuni nga bakolako buli kimu ky'oyagala. Oba oyagala ka style ky'akenviiri oba kaliwa ndowooza abawanguzi mubalaba abateekayo w'okubinamulabye ye Beatrice. Beatrice nkuyozayoza naye omukyalo ono era ekiraga emikisa gye nti gyeggula y'omu ku bakyala abasobodde okwetaba mu mpaka osange esolo mufula international unakulumu. Yetabako wali eri mu Coke Studio. Ndoza yali 2017. Coke Studio eno, bayembi bangi nnyo abagenze. Nga babere waliyo, Reddy and Weasel, Wiki Benda, DJ Jasmine ye kenyini, Eddie Kenzo. Bayembi bangi nnyo. Yasobola okubanga agenda yo na performingira ddala bulungi nnyo. Era n'ayokera ng'asanyusa abawagizi be. Ne wano muggalo, kampuni y'omwenge era yamuyita ne yeetaba una performinga bulungi nnyo mu Club Beats otwali muggalo abasinga obungi ndowooza mwakira abantu baserebu bamwe babaleetanga ne bayimba live performance. Ono y'omu ku bakyala abasobola okubayimbira ne mukyamuka era n'abasanyusa. Lydia Jasmine oyinza okwebuuza nti yatandika atya era abadde watya. Lydia Jasmine okugamba nti nno ayingira ebyokuyimba yamaliriza kusoma, yamala kusoma era yasoma ki, yasomerawo ku Multitech era nga yasoma business administration. Kitegeeza nti waba mwadde oba ambasada omulimu ajja gukolera ddala bulungi nnyo kuba bino ebintu yabisoma teyagwamu bigwe. Bwatyo weyamaliriza okusoma n'amanya nti kati wano nfunyewo degree, ki ekira kye nsobola okukola, ki kye nsobola okukwasaganya. Jukira talent tebagifuna bufunye, oli azaalibwa ng'alina talent. Yali mukyala ng'amanyimu okuyimba n'awulira nti asobola okuyimba era atandika okuyimba. Yayimbira ddala kubanga oluyimba lwo lwasooka yaluyimba n'omwami gwe bayita
Rabadaba. Rabadaba kayimbi ako ako abasinga ndoza. Mwaite mumna mumanya nnyo kayimba bali bakaita you know. Haubiri kuminena. Na habi laonga haimba mpola mpola. Herao, haba good life. Red and Weasel. Uvamu itida. Nivamu saini inga haberenga. Haba bakinga mnyimba zaabu. Herao, haba bakinga mnyimba ntunga. Yalu bakinga. You take my breath away. Narona alu bakinga. Buatu, nakole yako neshiba. Nakole yako neshiba. Nakole yako nebebe cool. Omchalo yorugendore nono naite bali wangu paka katonda we yamuyamba mubiri 16 namubika kaka subi naimba no mukuru Justede akayimba ako semwe akayimba ako kakola nnyo katunda nnyo erandoza mu bufunze je tuinzo okuyita anti yali breakthrough ye haunaga tako na janga atukuba ennyimba ezenjawulo yatuyimbira ddala ennyimba ezenjawulo omuli nkubanja you and me ndaga mwagala mwagala biliyo akayimba akondoza abasinga mukamanyi omuntu akuyakayimba ndoza no abamu kuba menta be omuku menta we shiba akayimba ako kakolera ddala nyo so omchalo ono mawulire manji nyagadde gamutambulirako mukusoka ngaje buvuddeko nti ala tambulirako lino liri nti mchala akola china akola chiri mwatu aina charity organization ye kwa gamba ebisingo obunji abyenyigiddemu tagoka era yimbye enyima nyingi nnyo ne baserebu ne wankubadde nti abasingo obunji bamutunulira ne bamulabanga oluusi abeera yeegwanyiza abo baserebu. Ndi wotunula recently akubye oluyimba nga bingi luno yalukuba ne FIFA Maika ne wankubadde terwatunda nnyo n'atukuba oluyimba Mega olwo nga yaluyimba ne Easy yatuyimbira ye baluyita batya mu lockdown we lutyo mulumanyi kati ngojeko kuyimba ne Easy yayimba nono kati boyfriend wa Shira Gashumba omwami Rickman webango aha bakubira ddala kayimba katunda mu lockdown kagenda katambula mpola kanyumira abantu bangi nnyo good night abasinga kabakolera bwatyo neyongerayo mu kiseera kineeno wotunulira ezimu ku nnyimba zalina ndoza kulika kayimba ka feeling kanu yakayima n'omusajja akyasinze okuba omuzibu obamba kyala abakulu kati osimanjagwa kubanga tulaba magi na mu ani na mwandu wa AK-47 bamututte songa ati apepe yako naye namuyimbira obuhimba okibulia ne baokana kati musa kinenu envuvu muziba denga onti ateri ya Jasmine yeyagala ne FIFA Maika ya Jasmine yeyagala ne gundi kati sawe enu abasinga obunjo lokuba balabye ekyabadde mu video nebifananyi ebyayitinganye abasinga nabaga feelings zino zibayimbye zinzo ba tezako mimuruyimba ngazagendede ddala omwami Gulned maulira manji nnyo agamutambulirako okuva we yayima nakubayitiye mu 2017 eyo hit yayimba ne John Black kosa ne Shiba replace me so kozikawo Gulned yavudde na tugamba obo rusi abayimbi abamu baba coach nagamba nti ajja kuyimba abere wa manyi kubanga yakawukana ne manager we abadde mu Rhythm Empire omwami yo Derrick abaya ukanye kakitegeza nti ali yekka wali abadde ku management ezenja uleno si yesose kale osanga yarabye kube tufu kubera omwami yingi department haino zaya gadde nagamba onotajja ku managinga bulungi kansoke mbere nzika soke nchi kwasaganye yatugambye mbu ye takoba kuwangula BET kubanga BET already waliwe yamuleta yajileta mu Uganda era ye nalaga nti ayagala kuyimba
akole ekyabalala kye batakolangako. Ayagala kuyimba aleete Grammys. Ne Kenzo yatugamba nti jazzaako fe tulinze kuba waneno mu Afrika bayimbi batono nnyo abawangudde Grammys. Ndowooza mu mulimu bangi in fact abeetabyemu Wizkid oye yeetabamukko omwami oyo Mr. Flavor bangi abaddeko mu Grammys kati tulinze omukulu Gurunedi sebo kye watusuubiza twagala kirabako kale Lydia Jasmine mukyala obulamu bwe obutunuulira ye muntu eyeekolera ebibye ye muntu atalina beef na muntu yenna kwegamba ye muntu eyeeberera awo ye kasita abeera ku social media n'akola ebibye toli musanga mbu ate akompulayininga ku kino oba kiri eri ng'abayimbi abalala nti ate emmere ate lockdown biki ekigenda kyagenda nakyo so newaba atadde ebifaananyi bye ngalaga omubiri gwe gugwe takirina mu buzibu fe abawagizi tuli beetegefu okulaba n'okunyumirwa namu abamwegomba batasamulaba kati ku stage osobola okubanga ogenda ku Facebook page n'omufollowinga bintu bingi nnyo byateekayo ebinyuma so oyo Lydia Jasmine atujja bbanga tumweyongeza maasaawo kale ndowooza njena kumunoonyaako atuweye emboozi naye bwa ddakiika nga 2 oba 3 tumanye kale nze Segawa Mulshid nga nkoze n'omwami Edgar Wycliffe Sally musibe bulungi mwerawa.